Big Eye kunsonga yokubanti abanja sente mkulu yeah. Jonathan Mugudwa yeah, yeah, yeah. Netumugamba Big Eye ekintu kino ndowoza wachijemo muliro bakukanzemo yeah, something is wrong bakugemye Mugudwa anaina kagamba wali awo bawatia oba bakuwawo bawatia chali ono bambi atugambye yeah. Yacha abanja actually Big Eye ali very serious agambye nze banange sente zange zo bambi nzagala kubanga nze nakola ebintu bingi byayogedde atena akanga kanga mwawo nnono takomye kwecha ndumizamu nagamba yeye direno mujja kudda omuntu nobera ne banono okola the Big Eye hanayogera ne kumateka by the wagambye music wa mutadde mu sente nyinji chovola ba musajja wa manyi mugwanga chenjagade ku Big Eye bambi he's so positive yeah. Buli kintu kyenda byakiraba mwe kirungi bambi agambye baba mukuba obuchupa siga mbambo buli muntu yamukuba era abamuwala nababera unaba muwagala babera wa abatamu kuba nolwecha ina following yo mwandi muwadde sente kuba following ya jagenda na ye eri jala wabato tya Big Eye inachononya mu Uganda katwalaga Big Eye ngata nye songe zitali zimu na zimu kumateka ku sente za banja na bidala binji yawan ino kumenya siri musanyufu era siri musanyufu siri musanyufu siri musanyufu ndi munyevu nnyo kati ndi awo tocha ina kibine sawazi ndi bali sawene toliwa proper watoliwa enali manya ndi bali nayinga muri mbera one kubamu obufana nyingo omuntu yenna ningamba nti oba nandi sidinze oba no muntu anategeera mbera yange because tate bwaba kusibidde mabega w'ekikomera okitegeera kikuwa obudde obungi okulaba ekikomera we kyakyamu bobo eni wakuyita naga omwegatteko oli mwetefute kisinzira ku muntu bigambo bya ngambi ndi chances ziba high and definitely you cannot go back gye bakuyisiza obuki obubi if at all you are not sorted out obanga agamba nti ogendo wa Bobby kozi muyimbi waba yanantegeera ayinza okuba nga asobola otegeera ennyo ebizibu by'omuyimbi kuba abantu tebamanyi mbeera mwetukolera sente z'abayimbi zitubonyabonya nnyo you don't know what it takes ogera mu studio noleeta oluyimba n'olulanga mu bantu ne balutegeera it takes a lot okukola erinnya abantu okukumanya okuba established zinjagala mbabuulire sente zinakateka mu music wange ziri mu billions I'm telling you this bantu bamye kulowooza nti nno okuyimba it is a cheap thing si kyalayisi kya bbeeyi w'otandikira okugamba nti ndi muyimbi otandikira okuteeka mu sente kati wo ensi etuukira okukumanya emyaka gy'otoba okitegeere we hustle for more than 10 years nga you are hustling to be a star kati w'ofuukira star muganda wange ate bwofuuka star oba oyongera kuteekamu buteesi tuteekamu nnyo kimmanyi nti nze abantu tebankyawangako abantu tebankyawangako neva tebakikulimba ekyo wabula banyiigira olumu olw'okuba nti njawukanye ku ndowooza ki kundowooza yaabwe ng'omuntu yenna but it doesn't mean that person hates you okiwulira ya oluusi osanga bwona ojja n'omunnyonnyola ayinza okuddamu n'akola ki n'akutegeera okitegeera era nze nebankubira obucupa it doesn't mean that everybody was throwing bottles at me no si buli omu ate era enduulu yali evuga nga bwenzija ku stage nembeeramu abo bo abakitwala nnyo personal bye batandikira embeera neera abanjagala obalaba nti bakola ki babeerawo nga olaba bampagira kyemmanyi nti no people love me so much ate bampagira nnyo ekyo kyo nkimanyi nti ndi sweet heart w'abantu mutamuwe sente ajja kugenda nabo abantu baabo basweetheart be tujja batwala mu muda kale in another story now waliwo engombe egamba nti the most accomplished people are the people who take the biggest risks in life okitegeera abantu abasinga okuba nti bali successful bagagga agezaako